ça c'est pas cool. Ya menye likodi. Okubera antino ye mwana omulenzi omuyimbi eyasoso kuleta president w'eggwanga ku mukono gw'ekivvulu. Ekivvulu kino ekibadde kiro kikesezo lunaku olwaleero wali ekololo kyasombodde abantu 10,000 nga yadde nga ate ne tubasuubira okusinziira ku bebe kulu byadde ayogera naye munnange. Bwatyo bebe kulu yalinnye ku stage ku ssaawa 4 yatandise okuyimba ennyimba ze ez'enjawulo nga muno mwe yalumbidde ne munne. Gwagamba nti bw'obanga wafuna ekifo mu paliamenti ebyo biyamba gwe eno totumalira obudde bwebimu ku nnyimba ze yayimbye bebe kulu ng'annyonnyola. Amugamba nti munnange mpulireyo bagamba nti mugerageranya soda n'ebiki nebo bafuna ekifo mu paliamenti totumalira budde. Ez'enjawulo wabula nga muzino mwe mwabadde n'okujjukira omugenzi Moze Radio gwagamba nti yali muyimbi mulungi naye mu nnyimba ze yayimba yadde yalinga tayagala mubuulira nga waali naye yayimba akayimba kazuwenna. He left us but he was a great singer. Let's remember him and we will honor him. A talent that Uganda lost. Unapendenza sana sana. Surrender. Naniumiza sana sana. Surrender. Unapendenza sana sana. Surrender. Naniumiza sana sana. Surrender. Lukalo kwa galensu enandi nambemu. In a camoon, you should come. Let's talk in a camoon. And come and watch me. That's a movie. Carunch in a camoon. You be my baby. Let's sing. Cool down, my baby. You be my baby. Cool down. Wow. Una neu mesa sana sana. Sue, sue. Bwezi te sawa zabade zituka musawa nga tano ne ziingira mukaga. President Yoweri Museveni na ingirao nga omugenyi omukulu ku kivvulu kya bebe kulu kino. President yayogeddeko eri abadigize n'abategeeza nti beyagalire nnyo mu ddembe lye yaleeta kubanga tubakubanga tuli Somalia ekivvulu ewali emmundu eziseka buli kaseera ekivvulu ng'ekyo n'ebivvulu ebirala byetukola byandibaleete bigenda mu maaso. Singers, the other artists,
for taking advantage of the peace in the country and developing their talent. You should go to the country of Somalia, which has got security problems. You cannot have new students shooting the way I see them here. Yasabye bazukulu be nti basanyuke kubanga yalete dembe wabule dembe balisanyuse basanyuke n'obwegendereza kubanga atene sirimu atta Museveni era wano yategezeza nti kati mubudde butono nnyo ekibuga kyonna kigenda kuba kijjudde kamera ze yatusuubiza era abantu abo bonna bonna abakola effujjo n'okutta abantu bajja kuba nga bakwatibwa sabye nti enyimba n'amazina ag'ekinnansi etutandise okuteeka mu bidongo eby'ekizungu tugende mu maaso n'okubitunda mu nsi yonna yasimye bebe kulu n'agamba nti wawulira mu nnyimba ze bannange ziyina emiramwa mirungi nnyo wabula pulezidenti aba akyayogera ng'agenda mu maaso n'okwogerako abadigize amasannyalaze ne gavaako amasannyalaze gavuddeko edakiika eziwerera ddala 10 nga tewali kigenda maaso wabula pulezidenti n'asigala ng'ayimiridde w'abadde nga taseguse n'atte bwe gakomyewo n'ategeeza nti ekyo yakikoze kubanga muyeekeraawo edda emirimu
president bwati oluvanyuma lw'okusaba okumuyimbiramu akayimba akaali mu nsiko akebayimbanga mu nsiko kino ky'ekiseera yagambye nti bwe mu kubiyimba businga munyumire era ayagala kusaasira akakwatemu akayimbe bulungi kamunyumirenga Bwati oluvanyuma president yasabye nti abantu ababaddewo bonna babawe soda babawe ekyokunywa kyabwerere ku bbiiru ye Bwe bati abadigize banywedde omwenge paka kumacha kubanga kubadde gwabwerere sinza kusuka nnaye mubere bulungi mukama akumemweraba ebyo byemulidde